ne bw'oba toli eligible kulonda ogenda genda ku voters register kati singa tyovola banga bino bi by election zibino byonna byonna bimulaba era nasanyukidde nupo okubeera nga tebyengagingamu byonna byonna bigenda kuba shamu kati gwe buli ogenda n'osaba ID mu nira kyovola banga bagenda kubeera this time bagenda kukiworking out very quickly bagenda ku making sure nti bw'ofuna ID Mr. Katabalwa nga bakukola ki nga bakuteeka ku voters register bakutadde ku voters register buli constituency yonna era kigenda kwanguwa mangu okubeera nga abasajja bano bakola ki baba issuingira ID betegekera 2026 because Muhoozi baamugezezaako mu ya parliament yaganye Muhoozi baamugezezaako kukola birthday yaganye kakati bagenda kukola akakodi ako era mawo bye bino ebimu byagenda okukola Mao, there's no changes, there's no agenda okukola. So baganda bange mwenda mwenda abali mu nupu, njagadde okubalaga ekintu kino. Ekintu kino kyatandikira Luweero, naye nga Masaka kyalyawo, e Rwengo kyalyawo, Empigi kyalyawo, buli wamu wonna wonna wonna, kubanga bana abasajja bwe baali bajja, mulabe egundi ankole, kigezi, bajirya, yonna yonna ne bajirya ne gwawo. Ba Museveni bwe bali balwana olutalo bakola kye Twitter identifying. Bwe tunaaba twagala bwe tusaba ekitiibwa president otukulembera era tukwebaza emirimu gy'okola. Naye njagala o identifying where our problem is and who is our problem of which omumanyi bulungi nti ye Museveni. Njagala sebo president omanye what type of people are we fighting. Bwe tunaamanya abantu be tufunduana nabo then kigenda kubeera kirungi omuntu bwavaayo wano ku internet ne yeyasamya naakola ki naakola ki mwabali eyo mutekinge notes kubanga nzizemba buwulira wano bana abantu bajja mu Uganda with the aim and objective nze mu 90s awo mu 90s nga ntandika okutegeera nali sisubira Era nze nga Museveni muyita na munyankole. Wamukitegeera. Nga Museveni muyita munyankole. Naye gwalaba video yange eno gwalowooza nti nno nkola tribalism. Ddayo ku kyalo ewammwe. Nze nzijukira ku kyalo ewaffe kwaliko Abanyarwanda kwaliko omukyalo omukadde baamuyitanga Rukundo yabeeranga mu kayumba bw'omu. Kwaliko omukyala abalala nga bamuyita nnyina Batuusi. Nina Batuusi oyo yayina abavubuka babiri kwaliko omulala nga bamuyita Ninkuze kwaliko abantu aba basatu betwali tumanyi nti abo baki ne kwaliko ekyalo ekituli egundi ngeyo yo tumanyi Banyarwanda bebaaliyo ne bantu mmwe Bannayuganda baba wawelo kaminga bannange singa mumanyifu abali mu nsi zino obulumi bwe tuyitamu Abaana abali mbiyumba obulumi bwe muyitamu. Abaana abali e China obulumi bwe muyitamu. Abaana abali e South Africa obulumi bwe muyitamu. Neba n'abantu ne bayingira wallahi ne tuba welcoming ne tubasalira kutaka. But this is what they are paying us back. This is what you guys are paying us back. You are killing us. Bulabo kojo mugezi nga yoged abuzibudde abantu amaaso. Kubanga njagalo bagamba bannange nabasomese gwanga lya Abaisraeli. Mulaba uyo president wa Ukraine Zelensky musajja mu Isiraeli netayinza kwerabira wabwe Isiraeli. Johnson ono gwe mulaba ono wa Bungereza alimo olu Jewish tasobola kwerabira ki. Naye mwa abanna Uganda Mwaba na Uganda, especially mwaba na Uganda. Bwe mujene ebweru na mutandika okuza abaana. Osanga omunna Uganda. Kino tekirimba na Uganda fena. Osanga fa baddugavu. Tulowooza mbu omwana okwogera oluzungu. Ekyo kyekyo. Naye nze nnyina abaana be nabeera nabo. Up until now. Abo bagashumba bamanyi olunyarwanda bulungi nnyo. Abo balwomushana bamanyi olunyarwanda bulungi nnyo. Oyinza okusanga omuntu oyo kagabo. Mumulaba ayogera Oluganda fluently. Naye amanyi olunyarwanda. Wama chitegele, neye mwe chichi. Neye chintu chino chidayo kwebuli alaba video yange. Okusoka nze siwa ina akobu zibu. Abalaba video yange nunga muli Banyarwanda. Siwa ina akobu zibu. Neobu zibu wange webu jira.
lwakuba mu abantu mwekyusiza mu kitinge mbazi mututte ettaka lya bannayuganda musse bannayuganda muwavuwaziza bannayuganda mu displacinze bannayuganda lwaki mukola ebintu nga bino lwaki mukola ebintu bino bannange mwe abatalina kagw'ensonyi mwe mwakula mutya singo yumva simanya singiyumva simanya na singiyumva mwabata ina nsonya amazima kakato na mugulweru wereyo chandi badenga chijukizo abantu baffe bali eyo Museveni yatta abantu emilioni ne milioni amine emitwalo ne mitwalo jabantu wallahi bali eyo bakaba ne baba no buwangwa Museveni nzijukira Museveni yatwata ngo buwangwa ngabuteeka kugundi nobo bo buwanga yabutwala wa Hamutegera bana Uganda be muta identifying identity ya mwamazima gakatona muguru osanga fetfa ababere no mu diaspora no sanga no mtu nga tayagala nakubuza mwabo bana Uganda bantama ne wallahi no musanga nga alino muvandi mwe bali mukudigida bwe muvawo nga mugamba tubasosola ekintu ekisinga okunnuma kwe kuvaayo ne mugamba nti tu promote nze tribalism tubasosode wallahi nga mmutu displace nze to this extent that thing pains me that much wallahi mpulira njulo na kushedding amaga omwana ali mu Middle East akaba eno Middle East consultant etwala abana wallahi ne abana ne bafireyo abana ne babasiyaga abana ne babakola buli kimu basajja mwe mu abatakuta mwabaki Mwabata kuta mwabachi. Wallahi musanze famile zaba antunga zitere de. Famile zaba antune zitere rane. Yomu kazi omuvandi mwe. Obomu saji omuvandi mwe. Na ingira mu famile yo wallahi famile yo nane yononeka. Yonane yononeka. Nime banange. Musubira evilism. Echintu. Banange njagalo bagamba. Mula bebiri ya mu Amerika. Mula bebiri mu Australia. You cannot build the country on evilism. Never in life. You can. Chovola baba Israeli ya mazimu kakato na mugulu. They will never be safe. Tebajia kufuna bulamu. Luachi mutukola ebintu bino. Luachi mutukola ebintu bino. Chintu echo. That is my question I'm asking you. Luachi mutukola chintu echo. Tuwaza guachi. Tuwaba kolachi. Mwagala fena fena tukere ku machanti singe mpologoma zabalira munne kongolera mwagala tuba wishing that thing why are you doing this to us butuva yo kuogera nga mutandika okutu hand oyabera ruddawa oyo tribalistic wallahi takalia ferio namuli tutte muli mazeewo mbagambye mugende kyankwanzi mumbuliro bawa kyaliyo muganda mugende yo kiboga mumbuliro bawa kyaliyo muganda Ne wallahi ne betu nasigala abantu babiri ne betu nasigala omuntu omu mujukire abahutu babagoba ne muddukire Uganda ne mwemobilizinga fa baganda be mugobye fe banna Uganda be mugobye ne tudde ne bweru na feno because neno tutandisa okuba identifying abantu abatuleta mu obuzibu Muna Uganda gwe bulirola omuntu yenna nga ali agenesti enchuka chuka ngo yomanya Eitha mutume obali kakaka kundi kubanga tutandiso banange nechilala bwe muba na dalamu abali mu diaspora bwe muba mugenda musubira nti mugenda kubera successful mutandiko kwe identifying buli omu identity ye nzokera kumacha nombuza kojo mugezi tubulire yo bajjajjawo babiri it does not cost me a cent kati omuntu gwendiringa na yeye na sija kusangawo nti bakuyita simanya kati ono sengi yumva mumulaba Yeita sura serunjoji. Oyo umani emu pina kaseke. Yeita najuma. Nyinga mukazi muvandi mwe. Aliku project yeziri muku deep splacing abana Uganda. Era gwa muna Uganda. Kalo ono laba maria soft mbulekera okutuso sura. Wallahi notu nuri la jine mizi. Fetu singa mwe. Wallahi takalia feri mutute. Mwe amana bafebe mutadde makomera be mutisoru gwe gulira mbule kati ndo mwe mukyasosolebwa busosolebwa
Bobo gama nti tubasosola. Because njagala okubagamba ne munnupu muno mulimu abantu abavandimu abavuddeyo ne bagamba nti baagala change. Okubeera muvandimu it's not a problem. Okubeera omunyarwanda it's not a problem. Ne tuli kwabo bano basengi yumva bakalangwa. Okitegeera bano abadi mu kudisplacing abantu. Those are our enemies. Museveni we yali recruiting okubeera nga bamukalingira out. Mission ze zino zonna. Kwa mchitekela. So baganda bange chemba sibiri la wano. Mwemwe mube la mubu diaspora. Mwemwe na bali ya Uganda. Soko identify ngo mtu gobera na ye. Banu ba Museveni ba identify. Awo na wana baka hindi otafire. Bamba wazi. Baka gechezi kayuhura. Batumwine. Simanya basalimu sale. Simanya bakinani. Abasajja bano baba manyi. Tobera na mtu ngo digida na ye nga tomu manyi who is who. Tobera na muntu nga to omuma. Who is who? Mutandiko okumanya abantu be mudiringa nabo. Because chetubadde tubulamu. Kubadde kubulamu kwa identifying. Butuna ya identifying abantu be tubera nabo. Tulaba abantu bana abantu. Banange bizibu webili ya Uganda. Bobi Wine agenda kubera president. Nechija mutu alida. Chigenda kututu alida emyaka n'emyaka. Ngenseno tetujitereza anga. Mumanye misango jetaka kajetulina. Mwabali wanabajubireti nga mayega. Njagalo kubuli na mayega. Obuganda babu marawoda. Binebitundu vienjo gede vyo nabiyo na.